Abayero bari bagumu bari besigesajja. Kawala tayali mulwanyi nnyo na migenga alinamanyi. Kapo bibambi kali katone kayimirira n'abantu. Amukuba n'atalantuka mukama alinamanyi. Kino kye kitambiro kyaffe eky'emmisa ekiddibwamu nti omubbi Uganda ebonaabona olw'ensonga yafuna omubbi. Bajjajjaffe bakola ensobi kubanga basembeza omubbi. Mu ddwaliro tewali ddagala kubanga ssente zabbibwa famireyo omubbi. Tetukyalya ku byennyanja kubanga ennyanja yatwalibwa omubbi. Waliwo omutabani omu gwe saagala kwogerako, omuvubuka oyo yantama mutabani w'omuntu oyo gwe bayita omubbi. Tukooye dda, tukooye omubbi. Katonda tusaasire otuwonye omubbi. Wewe.